Wesibiri. Kwa Mwesibiri, mkitundu chine chisembayo, ila nchari kukatebe, butilevu ne Air Ambassador, oba nekati achari ambassador, yes, nina isigara wa ya ngambi, Edith Grace Sempala, yaliko omubaka wa Uganda, mu America, Ethiopia, Djibouti, yako yako mu World Bank, yako yako mu Nordic Countries, sako ne African Union. So wetu wagari ya dala tutegele, evi ntu yenga wabidaba, evi ufuzi mkwangi la Uganda, chichisha alaba, esawe no, eche njao, echi liku Alliance for National Transformation, jako langa akulembela awachala, echi ukana tekuwalalaba ze akura nabu. Mchitunu awa, ya katuga atako mtutu yevi resource na kugamenti, onono ya liyo muku wabu, mpajiru waga, awa atu ndenyo. Government ya National Resistance Movement nga yakajamu buyinza ne 10 points program nga kitufu alabi ya daranti insonga zine 10 bwebaziteeka mu nkola zigenda kubeera nga zikulegwa nga ya Uganda wetwogera nokati aliwa Jeno Mugisha Muntu nga alaba nti eri ebya President Museveni kitufu bikyaganidde ddala sinakindi byandibanga byagaana dda so njagala tutegee mutulu kino ekisembayo ebyofuzi ye bwabiraba obuzibu bwa Uganda buzibu ki era bonga aba Alliance for National Transformation bagenda kubikola batya okubeera nga eggwanga litereera. The question of how we twagala atunyonyola. Ambassador, we tugendede mu kumulako okuzza ekibuuzo abasinga kye beebalama obuzibu bwa Uganda. Kizibu ki bw'olaba kuba otugambye nti nga President Museveni bwe yakyogedde ku buzibu bwa Uganda okubeera nga abakulembeze abeeremeza mu buyinza. However, nze nzikiriza nti ye alondebwa era nga bw'ayogera buzibu ki obulala gw'obulaba obwa Uganda. Actual obusibo obusinga obukuru beba fuzi beba ntabagenda mu politics oba mu bufuzi naye nga bagenze kulya kitufu nyaba bakabanje betula abakwemeza nje betula bakitufu kusavinga abantu kugamba echo kizibu kyamanyi ekirale ekizibu kyendaba kwe kuba nti abantu babadde babadde impoverished so much. Kuga n'abantu naffe tulina responsibility. Kubanga bwe tuba tusobola okukkiriza okutugula. Twagala enkyukakyuka naye ate tetugaana obusente bwe batuwa. Kugamba it is like a curse. Njirabira ddala nga curse. Ekikolimu. So naffe bwe tuba nga twagala enkyukakyuka tugaana okugulibwa twesimbewo bulungi tugambe oba kijja ekiba kibe naye tetugenda kugulibwa. Yes, nkitegeera nti abantu bali mu bwavu naye bwe bakuwa ddala shiringi gundi bitaano zikukolera ki? So abafuzi enfuga embi n'abagoberezi kati abafuuse abaavu mu mwoyo kankigambe ekyo. So problemu ye abafuzi abatalina mutima gw'abantu abeeyagaliza bokka nga tebaagaliza bantu naye ate nga baagala bafuga gw'onoofuga omuntu nga gundi nga infact abamu bagamba mbuki abaavu lwe bafugika nedda. Actually abagagga be bafugika obulungi kubanga olina okukola okufuna gundi confidence yaabwe ng'obakolera bulungi ate mbadde manyi nti abaavu be bakozesa mangu ngambye mbe abaavu be bafugika kubanga abaavu omugula omugagga tomugula onoomugula ki naye nga nze nandigambye se si bwavu oba obugagga obwa physical naye obwavu n'obugagga obugagga n'obwavu obw'omwoyo okuba nti teweesaamu naawe kitiibwa nti ogaane okukola ki okugulibwa lwaki okkiriza okugulibwa. Ambassador, olabyeko ku byobufuzi eby'enjawulo amawanga ag'enjawulo yo general perspective oba ekifaananyi ekisiige ekiri jeno ekya ebyobufuzi bya Uganda obiraba otya? Obufuzi bwa Uganda bujja kutereera gye bujja kubanga amagezi gotugalina naye twetaaga okwewa opportunity okukola foundation
tetujifuna nga kwe opportunity okuvira ddala ku independence kugamba omufuzi yasooka Milton Obote yandibadde yakitukolera teyakikola ne kaakati okutuusa olwaleero kwegamba twetaaga okufuna opportunity okubuilding a culture eya clean politics kubanga bagamba nti politics njama nnyo mu butuufu njama nga bweri kaakati naye nga twetaaga politics ennyonjoko sanitized ekyo kwegamba wabeewo okuvuganya tube nga tuvuganya mu ndowooza naye nga bwe tumala okuvuganya tubeera bumu ne tukolera ensi yaffe nze ekyo kye ndaba Alliance for National Transformation mugenda kutereza mutya politics oba ebyobufuzi bya Uganda First of all, ekisookera ddala alliance emphasis esooka yaku okusaawa omusingi omunywevu ddala obuta depending ku muntu omu buli omu buli kiseera aba ayogera ekibiina kya Mugisha Muntu nedda ekibiina kyaffe alliance si kibiina kya Mugisha Muntu as an individual he's a leader but anga aliitinga abantu bonna abali ni lighten era fenna twagala kyekyo kye tukiriziganyamu era tumala ebyo byonna bye tukola tumala kubyegaayamu fenna owulidde ekyo kintu kikulu nnyo kubanga tetubadde na mufuzi tubadde n'omuntu nga adumira budumizi ate tuli macye nti tudumirwa budumizi nti batudumira budumizi nedda tuli bantu fenna tulina ideas tulina endowooza tulina kye tusobola okugattako nga bwe nayogeddeko nti nze tosobola kungula naye osobola okummatiza bw'oba olina ideas zo nga ziri superior nange nandibadde nfuna omukisa nange nkumatize bwe mpulira nga nange ideas zange nungi Uganda balowooza nti okuva mu gen oba kati President Museveni munnamagye woza wansubidde bandyagadde okudda ate mu gen omulala munnamagye Major General Mugisha Muntu munnamagye yagavaamu dda kati alinga civilian yali munnamagye naye ate kankubuulire nze ndowooza nti eyali omunnamagye bw'abanga mulungi jjukira nti teyagenda mu magye kubanga nti yava mu university n'ayagala okuyingira amagye yagenda mu struggle eyo struggle fortunately oba unfortunately yali amudi struggle as well n'olwekyo ekyo sisobola kumufautinga kwekyo kubanga endowooza ye mindset ye eringa eyiyo neyange zisigendangako mu magye so n'olwekyo taina problem ate ekirala mpozi abeera ne advantage kubanga alinako neyo background neka experience ako akalina nze sikalina nawe tokalina ate nga kali very critical mugundi mu stage gye tulimu owulidde ategeera entegeera y'abamagye kubanga yaliko omunnamagye ate nga akulira abannamagye n'olwekyo eyo experience esobola otuganyula singa ekozesebwa bulungi okwogerako ku kyobululu lake mabega eri okyogeddeko nti President Museveni ne gavumenti ye bazze babba obululu muli redde okubeera nga mwetaba mu kalu ka 2021 ku muntu gwe mumanyi oba gwe muteebereza okubeera nga bba obululu nze ndowooza kati otuddusiza oyagala kutuddusa misinde kugenda mu bululu ngate ffe mu butuufu kubanga ffe ekigendererwa kyaffe kya short term medium term ne long term nayogeddeko ku myaka bibiri egy'omu maaso n'olwekyo ffe ky'ova olaba nti esira tulisa ku foundation kubanga bw'otobeera foundation ng'omuntu bw'otobeera foundation ennungi era ojja kubona obuzibu
Nancy, ne oba ekizimbe of course kigwe bugu. Nancy, betebera na foundation nungi. Ebera na obuzibu. Tubadde n'enkyukakyuka nyingi. Abantu baklamalinga bagamba twagala change. Naye mujjukire nti tubadde ne changes nyingi nnyo. Twalina agundi, twalina twalina Milton Obote, netufuna Idi Amin, netudamu Milton Obote, netufuna Alutua, kati tulimu ugundi, President Museveni, naiti wabadewe nchuka-chuka nungi. Ezezo nazibadewe nchuka-chuka, nezo nazibadewe mbi. In fact, ngabuliemu mbi okusinga jeje, evude mabega. Norecho, tetuagala nchuka-chuka, just for the sake of it. Tetuagala just kubana nchuka-chuka. Tuagala nchuka-chuka enungi egenda okusawo ugundi foundation eyamwe abato n'abanaabaddira mu bigere bana mwe okubeera omuto ekintu tekimala kiseera kiwanvu mu myaka egijja naawe ojja kuba ng'okuze nange naliko omuto owulidde kati ndi mukulu n'olwekyo foundation eyo y'egy'okutukkirizisanga ensi okukyusanga abakulembeze mu ddembe tugende nga tugatirizaako ensi ze twali nazo nga twefuga kati zo ziri wala nnyo nga South Korea bagamba nti ki twali ku leveemu naye kati bo bali wala fe tukyali gundi tukyali mu kulwanira gundi kulwana bulwanyi so nze ndowooza nti kisoboka n'olwekyo abannayuganda sandyagadde bagwemu amaanyi ate ekirala nti n'ensi eza Afrika ezimu ezaali obube ennyo nga Ghana at one time yali bubi ddala kati evuddeyo apartheid mu South Africa yaggwawo waliwo challenges za development naffe tujja continuinga nga tulina challenges za development naye nga tetuli mu gundi ng'abantu kwegamba tugenda tugattako asobira ekya okuta obuyinza lakumu mirembe oba okwanyisiganya obuyinza mu mirembe za kisoboka mu Uganda recently mu November laka mu iPod summit yasooka President Museveni Norbert Mao yasituka mugambako ekyoga nti tutwaga tulabe nga naawe oli ekkololo owaayo obuyinza mu ddembe mudu ne toni yakyuka roza omuntu oyo muli ali redi okubeera nga akyusa obuyinza mu ddembe lakini muyinza okuba mukyagala omuntu oli gwe mwogerako ye ali redi lakuba mwetegefu okubeera nga ate obuyinza mu mirembe simanyi eyo dilema y'amaanyi nnyo gye tulina ng'ensi era eyo ye challenge ddala gye tulina kubanga sandyagadde muntu yenna okulinya ku mirambo ng'agenda mu State House waliwo mbu kino olugero olugamba simanyi mbu ensi egulwa mirambo naye egulwa mirambo ng'ogugwo teguliimu oba ogw'omwana wo teguliimu ogwa famire yo teguliimu n'olwekyo nandyagadde okulaba nga tukyuka mu mirembe era nsuubira nti kisoboka nze ndowooza nti kisoboka oba kisobose Sudan, the recent one now. Lwaki tekisoboka? Ate tulina Katonda. Eky'okukyusa obuyinza mirembe kisoboka. Olwa Katonda n'ensi yange, Katonda asobola okutusobozesa. Era kya kisoboka naye nga waliwo era step gye tututte ka tugeze nga okufuna okulonda kubeera amaanyi gali mu bantu nga constitution bw'egamba. Olowooza Government in Eriko, Electoral Commission nga yegironda, President Museveni yapoitinga laka bakulira Electoral Commission, olowooza tusobola okufuna okulonda okw'amazima n'obwenkanya ng'Electoral Commission ekyali under the appointments of President Museveni? Obwenkanya busobola obutabeerawo, naye ffe abannayuganda bwe tubeera serious, tusobola okubalemesa. Serious mu ngeri ki, ambassador? Nga tetugulwa,
Eh kubanga abantu banji nyo bagulwa. Nga tuli organized kubanga obululu bweta okumibwa. Hey, so kisoboka naye nafa bana Uganda twogera olusa tene tukola bilala. Kiki kyolaba ensangiri omululu katugeze kuva biri gumu biri mukaga biri kumi na gumu biri kumi na mukaga nsobi iki opposition zeze ekola obutawangula President Museveni zolaba nti mukaluka biri abiri mugumu muyinza zitereza ne mumuwango ensobi jenda ba esinga amaanyi kwe kuba nti okwegatta kukyalemye okwegatta tekubaddeko bulungi ndoza kwegamba gwe okuba nti oyagala enkyukakyuka nga gwe gufuuka president ekyo tekikola era tekijja tukolera kituza mabega ekirala kwe obutabeera organized nga tewali na musingi tewaliwo structures owulidde n'okusomesa abantu mu butuufu ffenna nga bwe tugamba nti twagala enkyukakyuka tusobola okulemesa bwe tuba tuganya okugulibwa ne tubeera organized basobola okugezaako okubuga n'okugezaako ebirala ebibi bye bakola naye ng'abantu bali serious ddala tewali kitasoboka ate eri Katonda tewali kitasoboka President Museveni waliwo lakweyaga nti akapapula obupapula nti kasobola kubeera nga kamujja mu buyinza oba kamujja mubukulembeze olowooza ku politics oba ku byobufuzi jeno mugisha muntu n'ekibiina kye bituze tulaba nga azannya bintu bya kukwata mpola abamu tebamuteeke nga serious olowooza style y'ebyobufuzi jeno mugisha muntu ja playing nga nawe eringa lakeringa eri diplomats lakeringa kukwata mpola ozamusobola okuzannya ebyobufuzi bwebityo President Museveni bwetumanyi manye ekikulu nti ffe tukkiririza nnyo mu Katonda bw'ojjukira David the small he was a shepherd boy yakubira ddala Goliath n'amugyawo naye amugyawo gundi kubanga yalina Katonda naffe tulina Katonda kwegamba omuntu kangambe omuntu yena muntu singa abantu bonna baba n'ekyo ekyokumanya nti omuntu si jinja si rock nti esigalawo awulidde n'olwekyo nze mmanyi nti kisoboka gundi tetukute mpola we are just organized tuli organized naye tetukute mpola tetuli militant ate era eyo credit gimuwe wagambye nti gundi munamagye but is not militant he has never been twetaaga kwegamba kubanga militarism ereeta n'okuyiwa omusaayi omungi ate kankubulira nti mu butuufu tuyiye omusaayi mungi mu Uganda sirowooza nti mwenga abavubuka namwe mwagala okuyiwa omusaayi kubanga okuyiwa omusaayi si kirungi abantu tubona tubeetaaga twetaaga ffenna tutuuke mu Kanani mu promised land ate era tujja kutuuka nga twogera ku kya structures oba okuzimba emisingi mwina ebbanga ttono nnyo in case mugenda kubeera nga mukotesti nga mukaluka bbiri abiri mugumu okumpisinga otya munnayuganda oba biki bye mugenda okukola okulaba nti mu period eno bamubaga ne ttono nnyo ery'omwaka ogumu emirandi oba emisingi egyo mwogerako nti mugizimba n'eginywera olwedde tutandise okwogera n'abantu okumobilizinga era ofiisi yaffe eri bize ddala abantu bajja kubanga abantu balabira ddala essuubi abantu bangi babadde baweddemu essuubi kubanga nga kirabikanga
ekintu ekya organization kintu kikulu nnyo omuba omusobola okubanga abantu baagala mwagala naye bwe mutabeera organized especially mu environment nga gye tulimu temusobola kutuuka ku kye mwagala kutuukako naye bwe mubeera organized ate nga tuli organized nga muli hard working nga temuzze mu ebya infighting for before ebitalinawo ne mumanya nti kye mwagala okutuukako mulina okukirwanirira si kulwana na mundu naye kukirwanirira mu magezi ne mukolagana n'abantu abalala obulungi kye ng'okukolagana ne ba people power okukolagana ne DP okukolagana ne Jema n'abalala ne ng'omukolagana nti mwenna mumanyi nti mwenna muli in the same boat mwenna mugenda wamu era okutuuka mujja kwetaaga ekyaga bwe mukikola ate nga ffe tulina kiriya gundi nti kyekyo kye twagala okukola era olwedde tukikola recent twalabye President Museveni yazzemu okubeera nga sisinkana abakulembeze abalina ababaka ba paalamenti singa ofunye omukisa ogwo oba singa era oddamu ofuna omukisa ogwo President Museveni osobola kumugamba bigambo ki mudakiikeemu okutereeza eggwanga mu butuufu nze ndowooza nti yandirekulidde okulekulira kwandimuyambye kinene ng'omuntu okwegamba olwedde ebyonoonese bingi n'abannayuganda tusonyiwa tuli bantu abasonyiwa ndowooza abannayuganda basobola omusonyiwa bw'aba akkiriza okukola ki okugamba nti ewange ebintu biri bubi kankome wano alina byakozeeko naye nga kati mu butuufu abyonoonawoonoonyi kwegamba n'olwekyo bwagira bwalekulira na mu mirembe ina nodalemana n'agamba nti kati kanziseewo elections zibeere ddala free and fair nti sijja kukozesa magye bubi sijja kukozesa poliisi bubi esente at least katuzize mu bantu zigende mu malwaliro zigende mu ki history mulimembalingako akantu akalungi naye bwalemerako te si kirungi kwega bwalemerako naye yennyini tasobola kubeera shuwa engeri gy'anaava kugundi ku siini ya Uganda abo busembayo mbusekendi butono eri bannayuganda abannayuganda baagala nnyo era bazaamu amaanyi nti essuubi weeriri ebiseera si byangu naye ndowooza twezeemu amaanyi okuddamu amaanyi si kyangu kubanga ebintu tebirabika bulungi naye twezeemu amaanyi tukolere Uganda yaffe Uganda nsi nnungi ate ne Katonda gy'ali okutuyamba yabadde ambassador Grace Edith Sempale eyali omubaka wa Uganda mawanga ag'enjawulo mu Nordic countries yali ambassador obeera omubaka wa Uganda mu United States Ethiopia Djibouti African Union saako ne World Bank ndowooza ensonga ze ezisinga oziwulidde era sijja kubeera ng'ateera nziddamu naye era tujja kuba tuteeka amaaso ku bino byayogedde Sakoni Alliance for National Transformation engeri gye bagenda okubeera nga batambuzaamu emirimu gyabwe ffe we tuli okubeera nga tubisiusula ate era n'okulaba nti akalulu ka 2021 bwe kanaatambula yasigala ng'ogobeera emikutu egyo Dokita TV Uganda ku Twitter ne ku Facebook osobola okusigala ng'ossaako endowooza ku biki by'olowooza ku kibiina ekijja ekya Major General Mugisha Muntu eyali mfanfe wa President Museveni ng'era bwe tulaba kati eyali mfanfe ambassador Edith ng'ate yamwabulira.